baawuna butagwa mu nnyanja naye ennyanja kirabika yabayamba kati ndowooza okwe kusaddaako oyo naye nga kyoba olina okumanya olaba n'eyosho gye bagendako kati gule yali talinayo puroguramu era teyayimba wabula alimba yali amucakala eno kakati ye agoberera mulenzi we kakati Saidi Kabuye naye yali talinayo puroguramu naye n'agenda ate awali entambula kakati abatalina puroguramu ndowooza olaba ekyabatuukako kuda abatalina puroguramu eri atachiti nnyo ku kakima Soko ndiremu awo kati nnyo byatandika bitaka story andi nze nawe ono kani yabadandiramu wano nga tabimalaayo mwata byatandikirawa omwana nze ndowooza nze yasembayo n'okumulabako kati ffe twali wano kati nze ne bampita ne baŋŋamba owaaye jangu eno mulongize eno abayimbi bali eno baalimpa balemedde mulongi zaffe jangu tugenda otuyambeko n'abaana be nakulanga nabo wali eri mu federation kati ne tugenda ngeno olaba akakima koza abalungi ne baŋŋamba abantu baalimpa bagenda jasi basiibyemu busiibi naye bagenda akakima kali awo bakasibye omukuwa nembuuza wanaye abalungi mulina n'enkima nti nkima yagundi yano alimpa kati enkeera kati enkeera abasajja nga mpulira tewekimanyi accident omwana yakutekwa nembagamba tekisoboka omuntu genda badde naye wana eno kati sokolindekaawo akakima wakalala bavuddeyo eri eziro obanga bagenda nga bakasibyewo lukiranga anti ngamba baali bamaze okuvaayo eri ku kizinga gye bayimba oba baali tebanagendayo nga bavuddeyo jukire balinnya ano ne bagenda kati mu kulinnya ne bagamba ekimala kye balinnya nga mulimu abaayo ne babagamba enkima mugitwala wa abamu baali bava mu lyato ababimanyi kati bo bano n'abayimbi bo ne bayekyanga ne bagamba oba batuganya okugenda n'enkima yaffe katupangise ffe eryaffe era bapangisa eryato emitwalo 2
neribavuga kati baba batuuka ne babagamba bannaye kuno tekuli nyankima wabula kyemuba mukola kale nga bwe muzze nayo mugireke mu lyato kata kibeeriko mugitwe mu lyato kuyimba bukunaaba kuwedde era mukisange mu lyato naye nga terinnye ku ttaka lya kuno maama alimba yanoonya bunoonya ya sabuuni ng'ateekamu kakima ng'akakukusa paka ku sho obava ku sho nga balinnya ekimala ekivundi kyabwe Saidi Kabuye ye yali ataaliyo kubanga sho zaali zigenda mu maaso nekyaleka tegatambula bulungi n'abeesibako awo n'abagamba banne munze muntwale nange muntwale ne bamugamba ogenda wa bino bye yamanyiranga akaaba nga bagamba kale katugende naye era nga bajja ne basomoka bulungi ne batuuka wane ne bagenda mu loogi ne beebaka emisana lwonna kati ssaawa 4 ez'ekiro ne balyoka bavaamu nga bagenda kweyo sho n'akakima kaabwe era olwamala okugwa ku loogi n'amawulire ne gatandika abaana twabagambye etegenda nkima ate baawona butagwa mu nnyanja naye ennyanja kirabika yabayamba kati ndowooza okwe kusaddaako oyo naye nga kyoba olina okumanya olaba neeyo sho gye bagendako kati gule yali talinayo puroguramu era teyayimba wabula alimba yali amucakala eno kakati ye agoberera mulenzi we kakati Saidi Kabuye naye yali talinayo puroguramu naye n'agenda ate awali entambula kakati abatalina puroguramu olaba ekyabatuukako kudawatalina puroguramu eri atakiti nnyo ku kakima naye omusajja yajjubira enkeera ng'ayogera awabadde akabeera yagamba akakima kaakali wali ku bbali naye kafunye ebisago kakali kalamu naye kaakali kafunyewo ebisago byewafunamu just ebisanyusa muganda wange omanyi ennaku nzinyo wannaye mutuufu kibi nnyo naye nzawe munsoberedde obulogo bubasusse kati nno va ku ekyo bagenda okebera muwala ejyaliiva nga muli omuti ogutalabwangako ate ebyo byo gwe wabitegeera ote yali essenyi nze nyina obutagoberera ebyo esebo n'amasimu gakuba ne twogera ne bennyini abaali ku siini kiimu ne bamukubira jjukira jjajja kiimu nga bamukubira bonna abaali ku siini awo kati naye ate nankubira nagamba gundi aŋŋambye bwati bakasasa abo kale ekintu kye bayita omuti n'enkima kati awo naawe wenyini bw'obiraba odduka kakati nze nkubulira ebigambo naye nga benkima ebisinze gye nteekako tokimanyi ate nga gye weddira oyagala kudduka baganda bo anti kakati ekizibu kya kyekiro kata oli ajja nga akakutte mu ngalo nti bikimumanya kumanya nti omulamu nkyabwagala awo oba olabawo kyalimpa ate nga kyabulira alimpa obwomulaba bulabi kale nze kankute naye baaba tubadde eno nga tukuba mpaka konze kankubire yakalabako yennyini kati ani asinze gwasinze nteka okuba nga mbawangudde kati omuguwa gwe bakasiba mu bulago mukugulu kumusira kuba enkima tesibika omugira ale